Ekintu kye bayita omulubaale oba omuntu gwe bayita omulubaale omutegeera ddi? Akati ffe abatudde mu mpewo ffe tusobola okumanya omulubaale y'ani. Omulubaale aba muntu. Omulubaale ye mwana akeera enkya n'alondebwa empewo. Omulubaale y'abeerako amabanja ga lubaale. Omulubaale y'abeera y'abeerako ensi y'emyoyo oba ensi ya lubaale, emizimu, emisambwa wamu n'amayembe. Omulubaale ategeera oba nedda? Ebiseera ebisinga obungi omulubaale nga tannaba kukola lubaale, nga tannatereeza mpewo, ebiseera ebisinga aba yeesulise. Era ffe abatudde mu bifo by'embiri oba mu bifo ebikuŋŋaanya abantu, ebiseera ebisinga tumenyeka nnyo n'abantu okubamanyisa ekyo oba okubategeeza ekyo oba okulwanagana nabo ennyo okutegeera ekyo. Era nga mu bo abasinga obungi abamu balemererwa wakati, kubanga lubaale lugendo oluweza mayiro 800 naye ng'olutambuza bigere. Omuntu w'empewo ye muntu atuddeko emisambwa naye nga buli musambwa gumutuma kye gwagala. Era ng'omuntu w'empewo alina okufuna omuntu amanyi empewo era n'amwesibako nnyo okusobola okumuggyamu omuntu. Amaka g'abalubaale w'ogasanga mwami na mukyala, ebiseera ebisinga baba tebasinkanya ndowooza. Omwami waba ayagala okugula poloti, omukyala ayinza okuba ng'ayagala ssente za nviiri. Era ekyo kisobola obbaviirako olutalo, baba tebakwataganya birowoozo. Okitegedde? Omukyala aba ayagala kino nga n'omwami ayagala kino. Bwe bateesa ekyokwezimba tebasobola kukikkaanyaako bombi, okuggyako nga bafunye mukisa nnyo. Naye abalubaale nga omukyala mukulu nga n'omwami mukulu, tugambe ng'omwami ewaabwe yalina okuba ssenkulu n'omukyala ewaabwe nga yalina okuba nnankulu, ebiseera ebisinga abo tebatera kukwataganira ddala mu maka. Ne bye tubasomesa ebiseera ebisinga obungi abalubaale batono nnyo ababikwata, abamu babiwulira kifuula nnenge. Lwaki? Nti amaanyi agaba gabatuddeko gaba mangi nnyo, emitwe gyabwe tegisobola kutereka ekyo, emitwe gyabwe tegisobola kumanya ekyo mu bwangu. Abeera atuddeko omusambu ogumugamba nti kola kino, ate nga waliwo omusambu ogumulosa ogumugamba nti kikyamu. Omusambu bwe gumugamba nti twagala kino, ate nga gumuteera omusambu mu kkubo ng'ate enkyafuna okulemererwa. Omusambwa guyinza okugamba omulubaale oba muzzukulu waagwo nti twagala kijjulo, ate omulubaale enkya n'asuula 300,000 mu kkubo. Ndowooza otegedde emisambwa kye ki, lubaale kye ki. Omuntu akola lubaale luba lutalo, omuntu atereza empewo luba lutalo olujjudde okugezesebwa. Emisambwa gikugambye twagala effumu lyaffe, ate enkya eyakusuubizza okukusasula entalo yeediima, naye ng'eggulo jjajja yagambye njagala effumu lyange. Eyakusuubizza okukusasula enkya ne yeediima. Emisambwa gikikola mu bugenderevu nga gyagala girabe oli mugumiikiriza, onoosigala olemeddeko. Omulubaale olwaleero ye muntu gw'osobola okuwa ekyokulya n'asanga mukwano gwe n'amugamba nti oyo mulogo, era omulubaale n'akikkiriza era n'atandika okukuwalana. Naye nga gwe yamuwa ekyokulya tewali mubi, ye muntu aliko empewo nga tannaba zitereeza. Omuntu atannaba kutereeza mpewo aba muzibu nnyo. Akaboozi ako tukaggye ku ki? Akaboozi ako tukaggye ku mukyala abuuzizza ekibuuzo, agambye nti mulangira watugamba Nabinene abeera mwannyina wa Kabaka. Kaakati njagala kumanya Kabaka Bulamu ye teyawasa? Era Nabinene bw'abanga mwannyina wa Kabaka, Kabaka Bulamu ye teyawasa? Era n'agamba nti wagamba nti Kizza mwana wa Kabaka. Njagala kumanya omwana bw'abanga wa Kabaka, maama we y'ani? Kakati omukyala ono nja kumuddamu bwe nti, omukyala ono mu butuufu yeesulise, yeesulise. Okubuuza ebibuuzo bino tuyina emisomo mingi nnyo gye tusomesezza nga tugiddiŋŋana egiraga bannyina ba Kabaka Bulamu Kizza ajja atya okubeera omwana. Era kizza ajja atya okuba nti si mwana nti Kabaka Bulamu yamuzaala? Tuzze tubisomesa emisomo mingi, ekitegeeza nti bano abantu be bayita mu bintu bye tusomesa olukwakwayo. Oluwulira audio n'agiwulira eyo ng'agivaako, abala bubazi audio, naye kati naakawulira audio 3, naakawulira audio 5, naye nga tazikutte, nga zimuyise ku mutwe nga nviiri. Eri abantu abawuliriza amaloboozi ago, oli n'awuliriza audio enfunda 5 n'agitegeera bulungi n'aba nga takyabuuza na kubuuza. Ate eriyo omuntu abuuza ekintu kye wazzeemu eggulo, abo nabo tubafuna wano. Oli n'akubuuza ekyasomeseddwa eggulo kyennyini, n'ogamba omuntu ono ali mubeererawo mutegeeza ng'aliba mwana wa mwana. Kaakati twabagamba bwe tuti, tuzze tumenya ebitundutundu Kabaka y'ani, lwaki Kabaka ayitibwa ekitambo? Ne tubagamba Kabaka Bulamu y'omu y'atudde mu bwakinene ettaka, y'omu y'atudde mu bwakinene ennyumba, y'omu y'atudde mu bwakinene kyawanga, y'omu y'atudde mu bwassengalamidde, y'omu y'atudde mu bwakabaka Bulamu, ate y'omu y'ali mu bwassewamala. Mu bwassewamala ajjiramu mu katuntundu w'aba atuulidde ng'alamula, bwe bwa Bulamu. Obwassengalamidde kituntundu mwabeera babanjiza mu katundu akawalumbe, mu katundu ak'obufu. Buli lw'oloota abafu ebiseera ebisinga obungi mu famire yammwe, obuwangaazi bwammwe bubeera bugenda kutandika okulwanyisibwa nga mu maaso. Nga kiringa ng'omuntu alootaloota ebinnya ebya buli budde, obulamu bwammwe bubeera ku migo gya ntaana, bubeera ebinnya bibeera biramuza obulamu bwammwe mwenna abatudde mu kiko omwo. Era ng'akaseera ako mu maaso kaba kajja ng'okawamu buwi kiseera kitono. Abantu abalootagana ebinnya buli budde mbigwamu oluwonko biki, okitegedde? Kati ebintu byonna tuzze tubisomesa, obwasengalamidde tuzze tubusomesa. Omusambwa guli gumu ogutudde mu bitundu ebyo. Olubereberye Nambi bwe yali akka, yakka bw'omu, naye yalina muganda we Walumbe. Bwe yaddayo Walumbe n'amulaba nga yeerabidde obulo bwe, n'akka ne Walumbe, taliiko mpeekera ndala. Bakka babiri. Ebitundutundu bya Kayiikuuzi n'ebitundutundu bya Kinene n'ebitundutundu bya Kintu bijja luvannyuma, bijjira mu kkowe ki? Okitegedde? Eri abantu abaakuba obutabo obulaga nti Kintu yakka ne Nambi, ekintu ekikyamu, ekintu eky'obulimba. Eri ebitundutundu ebiraga nti Kayiikuuzi n'akka ne Nambi ne Walumbe, ekintu ekikyamu. Omusambwa guli gumu ogutudde mu bwakyefuula, omusambwa gumu guliko emitwe 7, omusota gumu guliko emitwe 7. Ebintu bino byetaaga kumanya. Ebintu bino si kugenda mu ssomero nti ogenze mu ssomero ofuuse pulofeesa, nedda. Kuba kusamirira lubaale ebbanga eddene okusobola okumanya ebintu bino, oba okutabaala ebbanga eddene, oba okumanya obutonzi n'okubukolerera n'okutuukiriza ebyamu, lw'osobola okumanya ebintu eby'omunda mu misambwa, so nga ne gye byali tewaliiyo. Okitegedde? Ekitundutundu kya Nambi ne Walumbe bakka abaana babiri, ne batuuka ku nsi ne bavaamu ebitundu bino byonna bye muwulira. Walumbe ye yakka mu kitundutundu eky'obukambwe, yatandika kutuga baana ba Nambi. Mu busungu obungi mwe yava, nga bw'onoogamba nti ate omwana n'amufuula ennyama, obusezi we buva. Atuze omwana ate n'amufuula ennyama, obusezi bwa Walumbe we butandikira. Walumbe nga bali mu ggulu ne Nambi teyalya bantu. Okitegedde? Teyalya bantu. Abantu abaliira ku nsi. Oluvannyuma lw'okunyiiga nga enteeseganya wakati we ne mwannyina zigaanye, yatandikira ku baana ba Nambi. Ffenna tuva mu Nambi, abaana b'ensi eno twava mu Nambi. Obuwangwa bwogera Nambi, abazungu boogera Eva. Okitegedde? Tutandikira ku Nambi okuliibwa. Oluvannyuma lw'obutakkaanya, Walumbe atandika okutuga abaana ba Nambi ate abalya. Obusezi we buva. Okitegedde? Era Nambi yalaba abaana be baggwawo, n'addamu okuteesa ne mwannyina Walumbe. Okitegedde? Kitundutundu ekifaanaganako bwe kityo. Oluvannyuma lw'okutandikira ddala okulya abaana yeffe, abantu beekyawa. Abantu bwe beekyawa batandika okuyigga Walumbe. Bwe bayigga Walumbe we yabulira ekitundu kya Kayikuzi we kijjira. Baasanga kinnya, tebaalaba ku lugoye lwe wadde eggumba lye, wadde akawanga, wadde omubiri gwe. Baasanga kinnya nga mu kinnya taliimu, mu ntaana taliimu, naye ng'ate kiraga Walumbe alabika afudde. Kumbe abuze bubuzi, abazze mu butalabika, n'agamba bwe muba mungobye, bwe muba mubadde munjigga kunzita, kati kambadde mu butalabika mbafenkenye mujja kumpulira. Awo we watandikira ekigambo Walumbe, Saanya, Kamunye, Gunju okutusooberera. Kayiikuuzi kitundutundu oba ttabi oba kyefuula ekitudde mu kitundutundu kya Walumbe. Era Walumbe alina amafumu 3, oba gwe twandiise Kabaka Bulamu, amafumu 3. Alina effumu eryesimbye ery'engalo 5, alina effumu eryewese ery'engalo 5, alina effumu eryakatuttwa nalyo nga lya ngalo 5. Amafumu ago gategeeza ki? Ekitundutundu kya Kinene nnyumba, effumu lya Kinene. Kinene si musambwa nti gyeguli, Kinene y'omu ye Kabaka Bulamu. Wabula Kinene kkowe ery'obusungu. Kinene kye kitundutundu mwe tufunira ebikangabwa ebinene. We bagambira nti ebyo bya mu nju bye bibasumbuwa. Omwana yatemyeko kitaawe omutwe lwa bibanja. Omwana yakutte ensolo. Omusajja yeebase ku mwana wa myezi 3. Bye binene ebitendebwa. Kinene batenda, Kinene nnyumba, ebintu by'omu nju bikutte wansi ne waggulu, abantu batandise kuttiŋŋana. Kye kintu ekinene aboolugave batuuma Kinene nti yabawa binene. Aboolugave tebatera kuba baavu. Yabakomya mu katundu ka Kinene, yabawa ebinene ebisigala nga bya kukolerera. Aboolugave kyova olaba abafa bubi bwe balumbibwa endwadde, bayisibwa bubi nnyo. Aboolugave yabakomya mu kkubo, yabawa binene. Bwe baafuna ebinene ne balowooza bamaze, so nga balina ekkowe lye baasigala tebajjulirizza. Kati aboolugave bafuna ssente naye zitera kuba za bubi. Kye kitundutundu kya Kinene. Effumu lya Kinene, effumu ly'ani? Omusambo gwo gutudde wa? Ani amanyi Kinene ajje amumbuulire? Kyokka ng'effumu lya Kinene weeriri. Effumu lya Kinene lye ly'engalo 5 ezeewese waggulu. Kinene ttabi lya Walumbe. Kayikuuzi ttabi lya Walumbe, sitiru omusambwa guli gumu. Okitegedde? Kintu y'omu ye Walumbe. Kintu kitundutundu mwe yatugiranga abaana ba Nnambi, nga buli Nnambi lw'ajja bamugamba ekintu kibadde wano. Kiki ekintugira abaana nti Kintu? Ke katundutundu w'osangira Kintu ewa Nnambi, ne bakugamba nti oyo mwannyina wa Nnambi. Okitegedde? Mwannyina wa Nnambi. Abagajweteka ne bagamba nti oyo bba wa Nnambi. Nnambi mu mbuga ye abaamu ne Kintu. Kintu mwannyina. Okitegedde? Kintu kkowe. Ekikutwala mu mbuga ya Nnambi kwe kusaba Kabaka Bulamu akkakkanye obusungu, tufa tuggwaawo. Aka katundutundu kaggweera wa Nnambi. Kaggweerayo katya? Twalira omukazi omukulu Nnambi Gomesi, kuliko peti, ekiwuzi, ekitambi, ng'ejjudde bulungi. Yambaza taata Kintu ekkanzu. Taata Kintu kitundutundu mwe yalumbiranga Nnambi nga tategeerekeka, nga teyejjeeyo, era nga tasobola kumanya nti ono bulijjo mwannyinaze, ajjira mu kizikiza. Ye Kintu. Okitegedde? Va ku bano ba Kintu be mwogerako ab'oluse olwaddako. Kintu ow'oluse olwaddako amanyikiddwa buli mawanga. E Bulaaya bamanyi Kintu, luddawa bamanyi Kintu, luddawa bamanyi Kintu. Olwo luse lulala. Waliwo oluse oba ebyeya n'obweya oba olubereberye. Kintu ne Nnambi. Kintu ajja atya okubeera Kintu? Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kaakati Kabaka Bulamu ebitundutundu by'ebika bijja luvannyuma. Ebyo byajjo. Kabaka Bulamu si muzaale. Okitegedde? Kabaka Bulamu si musambwa muzaale nti yawasa. Nga bw'owulira nti Kabaka Wannema yawasa. Bw'owulira nti Mukasa I mean Kibuuka Omumbale yawasa. Bw'owulira nti Mukasa yazaalibwa, ogwo gwe mwaliro ogwokubiri. Kabaka Bulamu atudde ku lubereberye, talina kitundu kya buzaale. Ye Kabaka Bulamu atudde ku lubereberye, talina kitundu kya buzaale. Era kyova olaba nti ekitundu ky'obuzaale, ekitundu ky'obuzaale Kabaka Bulamu bw'akiyingiramu akisaanyaawo. Obuyinza bwonna abukwata n'abweddiza n'agamba mumala kummanya. Kabaka Bulamu y'avaako ensonga z'olubereberye. Bwe mumala okumanya ensonga z'olubereberye n'ajja okubakyalira ewammwe, kwe kuteekawo embuga ye. Okitegedde? Kabaka Bulamu atuulidde ddala mu lubereberye, talinaamu kweyubula nti yazaalwa oba yawasa. Era Kabaka Bulamu kyava ayonoona ekitundu ky'obuzaale, emisambu egibadde giramula ne gitandika okulamula ebyobulimba, lubaale n'asaanawo, ebintu ne bibasobera nga tebitereera, ne bwe musamira tebitereera. Kabaka Bulamu abagamba mumale kummanya. Okumanya Kabaka Bulamu obeera ku lubereberye butereevu. Okitegedde? Maama Nabinene yatwalibwa nga muka Kabaka Bulamu. Ye Nnaalongo ssenga omusengesi w'ensonga mu maka ga Kabaka Bulamu. Okitegedde? Era Maama Nabinene wakati waabwe waliwo omulongo Kizza. Kyokka omulongo Kizza ekitundutundu ekyo kitubanjirwamu mu kkowe. Kabaka Bulamu mw'aba atubanjiza nga tuzze ku masomero nga tuli baana bato. Kabaka Bulamu asobola okukubanja ng'ayambadde ekitundu ky'obuto. Kabaka Bulamu ayambala eddiba ly'omwana omuto n'akubanja nga buli budde olaba ekyana ekyo kikizza. Kyokka Kabaka Bulamu akugamba nti bw'onommanya ng'onzigye ku ntono oba ku ntandikwa nja kukuddiza. Awo we wava erinnya Kizza. Kabaka Bulamu lw'abeera ng'akulaga obulongo bwe, ye nga ye yeetengeredde nga ye omuntu n'akulaga obulongo bwe, ayambala ddiba tto. Bw'ayambala eddiba tto, engeri Kabaka Bulamu gy'ali kyefuula nga musezi, kinene batenda, kinene kyawanga, kinene ttaka biki. Kati ekyana kino kikizza kwe kujja nga tekitegeerekeka. Kijja ne kikuloosa embizzi, ne kikuloosa abaana bayiika endusu, ne kikuloosa ebigwengere by'abaana. Okitegedde? Awo Kabaka Bulamu waakolera buzaabuza abantu we balemererwa okukola lubaale, ng'ababuzaabuza abazze n'abazze eri. Bw'okola ekintu olwaliro kiba tekitegeerekeka, ate enkya ofuna kirala. N'ogamba omusambwa gwansabye ekintu olwaliro, ate enkya nga tekivuddeemu makulu. Ke katuntundu ka Kabaka Bulamu mwatulumira mu kituntundu kya Kizza. Kituntundu kya Kizza kibeera kijjudde buzaabuza. Era ky'ova olaba nti Kizza ayita nnyo ne jjajjaffe bamweyana. Okitegedde? Kizza musambwa ogutudde mu buzaabuza. Kizza musambwa ogutakubuulira ansa olwaleero n'ogikola ne gukugamba nti ye wagituuse entuufu. Okitegedde? Kizza kyefuula nnyo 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 nnyo. Kyokka eddiba ly'omwana oyo Kabaka Bulamu alyambala bwambazi. Emisambwa mingi egyambala eddiba lya Kizza. Okitegedde? Jjajjaffe Kawumpuli omulangira ayina ekitundu ky'omulongo Kizza. Kabaka Ndawula omulangira ayina ekitundu ky'omulongo Kizza. Naye kye ki? Eddiba lya Kizza bambala lyambale. Omwana ng'omwana Kizza gy'ali, n'abalongo ng'abalongo gye bali, era baddibwako omulongo Kizza. Naye ekituntundu kya Kizza mu kituntundu ky'olubereberye just ddiba eryambalwa bakabaka bano. Kabaka Bulamu akugamba ntegeera nkuddize bye nakuggyako, alina kwambala linnya eryo. Kabaka Ndawula n'akugamba ntegeera nkuddize ebyakuggyibwako, alina kwambala linnya lya Kizza. Nakuggyako nze ndikuddiza. Kizza yakuggyako yakuddiza. Kizza Bulamu, Kizza Nsimbi, Kizza Mirembe, Kizza Ssanyu, Kizza Mpewo, Kizza Bulambulukufu. Ye Kizza. Okitegedde? Kati ekintu kino tukibanyonya tubaga nti Kizza ye mwana mu maka ga Kabaka Bulamu kituufu. Era Kizza abeera ne kitaawe. Era bw'akugamba nti omulongo wange mujje ebweru ye Kizza, nga bw'omanya nti ekituntundu ky'obuto okikubye oluku mu mutwe, kubanga Kizza ayogera lwana luto, ayogera luto. Kyekyo kye tubagamba nti okutambula ku basawo ne mugamba nti tugenze kuyita mulongo wa Kabaka kikyamu. Ebintu bya Kabaka migenzo, madaala, okitegedde, bagenda basoma bisome. Buli mutendera gw'otuukako Kabaka yeeyogerera talimbwa. Ekituntundu ky'okujja omulongo Kizza ebweru era kituntundu ekituuka ne bakuwa okumanya n'okutegeera ne muyita omulongo Kizza ne mumujja ebweru, naye nga mumaze kutabaala nsozi. Abantu bangi nnyo bayisa ekintu kye bayita omulongo Kizza ne bakiwunda butiiti bweru, butiiti buddugavu, biki, ne bawunda ebintu ebyo byonna bimuli. Abantu babirina ewaka tebivaamu makulu, tebikola, bongera kubonaabona. Kizza bamuyita ddi? Kizza y'ani? Kizza ajja atya okubeera Kizza? Kizza Kabaka Bulamu. Okitegedde? Era Kizza awundibwa mu bbala eriddugavu n'eryeru. Kabaka Bulamu ayambala ebbala eriddugavu n'eryeru. Kabaka bw'aba akubanja ayambala ekyambalo kiddugavu plain. Kyokka Kabaka bw'omala omutegeeza akabonero ka Kizza akaddiza mu langi njeru, kwe kulaba omusajja ng'ayambadde empale enzirugavu wansi waggulu essaati njeru. Okitegedde? Bbala mwaddira mu bwa Kizza bwe tumusabira nti nsaba onzigirewo ekizikiza ozzeewo ekitangaala. Kati mu kuggyawo ekizikiza azzeewo ekitangaala, lye bbala mwasitukira ng'olaba empale wansi nzirugavu waggulu essaati njeru. Ago maka malamba agatuddemu Maama Nabinene. Maama Nabinene gomesi ye ng'abadde atudde mu kitundu eky'obusungu eba nzirugavu ddala zigi. Maama Nabinene bw'aba akugamba nti ŋŋenda kukuddiza ekitangaala, ayambala gomesi nga nzirugavu erimu ebimuli ebyeru, oba gomesi nga njeru ng'ekitambaala kiddugavu, oba gomesi nga njeru ng'ebimuli biddugavu. Lye bbala lya Maama Nabinene ekkulu. Okitegedde? Nabinene si mwannyina wa Kabaka Bulamu. Nabinene mu maka ga Kabaka Bulamu atuddemu mu kiti kya Nnaalongo ng'omukyala omukulu. Kyokka mu bw'emyoyo ekintu ky'okugamba nti yawasa, Nabinene atuddemu nga Nnaalongo omukyala omukulu. Okitegedde? N'abakyala oba Nnabagereka. Ekituntundu ekyo Nnaalongo Kabaka Bulamu Ssaalongo. Era nga Maama Nabinene mu katundutundu ka Ssengalamidde yakola nga Nnabitaka, era yakola nga Nnabunnya mu kituntundu eky'Obwempompogoma eky'Obwennyanga. Ye Nnabunnya, ye Nnabitaka. Maama Nabinene yakola ku kitundutundu ky'oludda olw'emizimu emikazi, era ye muwolereza. Era ekitundutundu ky'Ebukojja bwe kiba nga kyanyiiga nga maama yanyiiga, Maama Nabinene ly'ekkubo kye kiddukiro. Era egyo emigenzo gibaawo n'emikolo egikolebwa mu bwa Maama Nabinene. Mubikka ekola ebibi, ekola biki. Maama Nabinene yasituka n'emizimu emikyala. Okitegedde? Kati bwe bakwatagana bombi, oli Ssebunnya ono Nabunnya, oli Ssebitaka ono Nabitaka, be bakola ku kitundutundu ky'okuzza amaanyi g'obujjajjaffe, naddala bajjajjaffe abaasamiranga lubaale ngamba ng'omuzimu omukulu. Ago amaka ge gakola ku kitundu ekyo. Amaka ga Kabaka Ndawula go gakola bukozi mu kitundu ky'okumaliriza ensonga mu bwa Ssewamala obusembayo n'akatuntundu ka jjajjaffe Mukasa. Kubanga Kabaka Ndawula ku lubereberye yakwasibwa obuyinza obw'okulawula ensi. Katonda w'atalawudde w'atakoze finisingi byakwasibwa Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula alawula bulawuzi, era Kabaka Ndawula ye yeesigaliza omuggo ogw'amaggwa, emmindi ey'amaggwa, endeku ey'amaggwa. Ye ye yafuna ebintu ebitamaliriziddwa, era ye wa njawulo mu bintu ebiwongebwa mu lubaale. Kabaka Ndawula ye yakwasibwa obuyinza bw'okukola finisingi, era yakola finisingi mu lubaale, kye kitundutundu mwe twogerera Ssewamala. Kabaka Mukasa n'ateekamu ekitangaala. Abo batudde ku bendobendo oba omutendera gwe gumu oba omwaliriro gwe gumu. Kabaka Bulamu ye nannyini kizikiza wansi. Kabaka Bulamu ly'ekkubo, tumusaba atuggyirewo ekizikiza, atuteerewo ekitangaala ng'atweyimiridde eri jjajjaffe Mukasa. Kabaka Bulamu bw'akkiriza n'alyoka akuddiza, kye kitundutundu ekivaako erinnya Kizza. Okugamba nti Kizza mwana mu maka ga Kabaka Bulamu, katundutundu Kabaka Bulamu mw'atukubira ng'atugamba muddeyo wansi ku bulongo, Kabaka Bulamu ne yeefuula mwana. Bwe yeefuula mwana olw'okuba Kabaka Bulamu muntu wa kabenje, era ekyana kiba tekitegeerekeka. Era Kizza bw'aba akubanyiza mu kitundu eky'obukambwe buli budde oba weesulise. Omuntu eyeesulise nga tategeera, ne bw'oba omusomesa nga tategeera, ne bw'aba mukazi mu maka ng'olaba temwogera lulimi lumu nga tategeera, gwe ng'olaba okola ebyamagezi naye ng'ate omukazi tategeera. Ebiseera ebisinga obungi abaako akatuntundu k'omulongo Kizza. Kabaka Bulamu aba amubanja, naye nga Kabaka Bulamu mu katundu mw'amubanjiza atuddemu ng'ekirongo. Kati ke katuntundu ewava Kizza. Okitegedde? Wabula mu kutwaliza wamu, mu kukizingira awamu, kwe kubasomesa nga tubagamba nti Kizza mwana mu maka ga Kabaka, kubanga bw'omala okutuukiriza ekyo ekitundu ky'omwana n'otandika okuyitaba akatundu ka Ssaalongo oba aka Nnaalongo, n'oyitaba obuyinza obwo, Kabaka Bulamu ng'agamba nti ekitundu ky'omulongo Kizza kijjeeyo. Kati bwe budde mwe bayitira omulongo Kizza, naye omulongo Kizza ava mu kuba nti olina ebintu by'ogenza ottaanya, olina ebintu by'ogenza ottaanya okutuuka okugamba nti omulongo Kizza mutereeze, yita omulongo Kizza omusibe omuwunde. Era omulongo Kizza bw'obeera n'embuga ya Kabaka Bulamu, tugambe muyina embuga ewammwe mwasamira, omulongo Kizza tabeera mu mbuga ya Nabinene. Omulongo Kizza awummulira mu mbuga ya Kabaka Bulamu, kyekitundutundu ky'obuto mu bwakabaka Bulamu. Okitegedde? Ye Kabaka Bulamu, wabula ekyo kitundu kya bulongo. Mwolootera ng'oli mwana muto naye ng'ate otuddeko Kabaka. Mwolootera ng'olaba oli mwana ozzeeyo ku masomero naye ng'ate otuddeko Kabaka. Ekyo eryo kkowe. Era bw'ogenda oyitaba obwa Ssaalongo, otabadde, okitegedde, otabadde, bakugamba ensonga zaffe ozijjuzza. Ekiddako omulongo Kizza mujje ebweru. Era omulongo Kizza bamusibira ddala ne bamuwunda. Era abamu bayita omulongo Kizza, abamu bamala na kusaba buyinza ku biswa. Ekiswa bakikubirako eŋŋoma eyitibwa pereketyampa ku nswa. Omulongo Kizza tayitibwa buyitibwa nga bw'olaba abalongo b'ekika nti ogende wali oteekewo omwaliriro. Okitegedde? Omulongo Kizza tebamuteerawo buteezi mwaliriro, mwawufu ku baana bano abeebika okugenda wali okubamulisa okuyita abaana. Omulongo Kizza omala kukyala ku kiswa n'okigabulako omuzigo, n'okigabulako entungo, obulo, n'okigabulako amagi, n'okigabulako amata, n'oteekawo n'empogola, n'oteekawo n'omubisi gw'enjuki. N'osaba, n'osaba obwakabaka, kubanga ekiswa bwakabaka butuddemu nnamunswa bbiri, butuddemu bannaalongoza enswa, butuddemu ekitundu ky'obulongoza enswa nga nto, butuddemu ekitundu ky'abasirikale, butuddemu ekitundu ky'obukozi. Kyekiswa bwakabaka obulamba. Kati ekiswa kwe tusaba omulongo Kizza. Era bw'omala okusaba olwaleero enkya nga mutandika okukola emikolo gya Kizza. Okitegedde? Omulongo Kizza okutuuka okugamba nti Kizza bamukolera emikolo mingi, mulimu n'emikolo emikusike, emikolo egy'ebyama. Omulongo Kizza gwe bayita Kizza y'ani? Kubanga Kizza bw'aba akuluma aba akuloosa busezi, akuloosa bafu, akuloosa akisidenti, akuloosa emisaayi, akuloosa embizzi, akuloosa ennyama enzirugavu. Ekyo kitundutundu kya Kabaka Bulamu, kubanga omulongo Kizza buli budde aba tategeera, aba yeesulise. Omwana Kizza osooka kutambulira mu katundu ako ak'obwana n'ogenda ng'otereeza omwana Kizza, omwana Kizza atudde mu ggwe. Ky'ova olaba nga abalubaale mu ntandikwa nga batandika lubaale, abanga atategeera, abanga mulalu. Olwaleero bw'ategeera olwaleero kino, ekawungeezi aba akisazizzaamu. Omulubaale bw'okola naye pulogulaamu olwaleero nga lubaale amubanja, ekawungeezi ate osanga birala. Omulubaale ye muntu asobola okugamba nti omuloga, naye nga just yaloose buloosi, naye nga ne kye yaloose takimanyi, wabula ye n'akeera n'akyejjiramu nti engeri gye naloose gundi angoba, alabika ndoga, teyandibadde gundi. Omulubaale ye muntu asobola okuba nga mwayawukanye bulungi ng'akubuuza, ne wayita ennaku bbiri nga takubuuza. Lwaki? Nti ku mutwe kuyitiŋŋanika amaanyi mangi. Kabaka Bulamu amubanjiza mu kitundu kya Kizza, ate omulongo Kizza yavaamu bino byonna ebyana bye mulaba, ebiyina amaaso ageetunuulidde, ebiyina amaaso agayiika endusu, ebyana biggewu, abaana abategeera n'abatategeera. Katundutundu ka mulongo Kizza. Omulongo Kizza basamirira musamirire migenzo omuli n'ebyama, omuli n'ekitundutundu ky'ekitambo mwe kyemuyita ekitambo nti mukikwata. Egyo gyonna gyonna mikolo omutudde ebyama okusobola okutuukiriza omulongo gwe bayita Kizza. Okitegedde? Era ekyo ekitundutundu bw'okisuumuka kye bayita okugamba nti kati gundi ategedde lubaale. Ekitundutundu ekyo kizibu nnyo. Okitegedde? Omulubaale nga Kizza amubanja ye muntu asobola okuba nga by'omukolera birungi, n'asanga wali omuntu n'amulowoozesa nti bw'anaamutwala wali wo wajja okutererera amangu, agenda okutuukawo nga byonna bye bimu. Omulubaale ye muntu asobola okukuba enkyukira ng'ensonyi zimukutte, oluusi n'atya okuswala n'agamba sijja kuddayo. Oluusi nga waliwo embuga gy'alimu N'avaawo n'agenda mu mbuga endala, agenda okutuuka eri nga bye bimu, agenda okutuuka eri nga bye yakola ng'eno era bye bimu. Omulubaale ye muntu eyeekuba mu mutima buli budde. Naye lwaki ako katuntundu ka Kizza? Kizza ye mulongo ajja nga yeesulise buli budde. Era Kizza ye muntu azannya abantu emu ku bbiri. Kizza y'avaako omuntu okubeera nga bulijjo aloota ate kati ebirooto ne byesiba. Kizza y'avuyanga ebirooto. Kizza y'akuloosa ebirooto ebitategeerekeka. Kizza y'avaako okutabula omweso gw'oku mutwe n'obeera nga by'oloose ozuukuse tobitegeera, n'obeera nga by'oloose ozuukuse wabyerabidde, n'obeera nga by'oloota bw'obidda ddamu olaba tebikwatagana. Abeera mulongo Kizza. Buli lw'obeera ng'otambulira mu kkowe eryo ebiseera ebisinga gw'obeera olaba otegeera naye nga abakulaba bo balaba totegeera. Kye kivaako abantu ba bulijjo okuyita omuntu aliko empewo nti gundi oyo yeeralusa, gundi oyo mulalu, nga balaba totegeera. Abeera mulongo Kizza, gw'obeera olaba otegeera naye ng'ate bo abakulaba bwe baba banyumya eri nga bakugeya bagamba gundi oyo alabika yavaako, gundi oyo alabika alina waya ezitakyawera. Abeera mulongo Kizza. Mulongo Kizza yavaako oluyeeye, mulongo Kizza yavaako abantu, ye akuteekako akapande. Buli akulaba aba alaba nga ggwe yeesulise, kyokka ng'ate ggwe mu by'okola oba olaba otegeera. Era omuntu aliko Kizza osobola omulaga ekituufu nga ye alina ekintu ky'alemerako ye ky'ayita ekituufu. Okitegedde? Era abantu abaliko olubaale ng'omulongo Kizza amubanja bamala kubonaabona na nsonga, bamala kugezaako ekyo kye bategeera kimala kugaana bugaanyi, oba oli awo ng'ensonyi zimukutte ng'alyoka ajja akwebuuzaako. Okutegeera nti Kizza abanja omuntu, oyinza okusanga omuntu nga weekakasa ky'omugamba naye ng'ate ye alina ky'alowooza, era ky'alowooza amala kukikola, amala kukituukiriza. Kati bw'alaba tekivuddeemu, ensonyi nga zimukwata ng'akomawo ewuwo ng'akugamba mwattu, mwattu bye waŋŋamba birabika bituufu. Okitegedde? Ng'awo omanya nti Kizza amuggyeko akatambaala ku maaso. Abalubaale ekituufu akitegeera luvannyuma ng'aliko Kizza. Omuntu aliko Kizza bamala mubbako ssente zonna zimalawo. Omuntu aliko Kizza ategeera nnyo ebintu ebituufu, naye ye aba n'ebintu, aba yeesulisa obwongo bwe, aba n'ebintu by'alowoozaako. Omuntu aliko Kizza abeera awakanya nnyo ekintu ekituufu. Wabula Kizza aba amulwanyisa, amala mumalako buli kasente konna n'akateekamu. Omuntu aliko Kizza akozesa akasente paka kaleega akasembayo. Agenda okumanya ekituufu Kizza omusonyiwa nga buli kamu akake kaweddewo, era nga w'alina okugenda akola ensonga alina kugenda ng'akuba mavi nga ssente ezaali zimwepansa ziweddewo. Kati ye muntu aliko Kizza. Okitegedde? Kati Kizza just kkowe, ne maama Nabinene kkowe, ne taata Kabaka Bulamu kkowe. Taata Kabaka Bulamu alina obulongo bwe, era bwe bulongo obusookerwako bye tugamba nti Kabaka Bulamu, Kabaka Bulamu ly'ekkubo. Maama Nabinene alina obulongo bwe. Maama Nabinene tazaala, no azaala naye talera, tasula na bwana, takolagana na bwana, baalera abakwasa nabuzaana. Maama Nabinene y'atudde mu maka amakulu aga Kabaka Bulamu. Mwannyina wa Kabaka Bulamu maama Nanfuka. Kabaka Bulamu wa ku lubereberye, era Kabaka Bulamu si wa buzaale. Kabaka Bulamu gwe musambwa gw'omanya, wabula gujja gujja bukuba buli kasolya, buli nnyumba erina Kabaka Bulamu. Naye ewammwe bwe muba nga mulina Kabaka Bulamu, tatudde ku mutendera gwa ku buzaale. Kabaka Bulamu ajja mu nsonga ng'akabonero akalaga nti lubaale ono atudde mu kitundu ky'obuzaale n'eky'olubereberye, wabula tajja ng'omusambwa omuzaale. Kabaka Bulamu ke kabonero akalaga lubaale wammwe nti atudde mu kkowe ery'olubereberye n'ery'obuzaale. Kabaka Bulamu bw'ajja kizibu okutandika obutandisa ennyumba ze biki biki mbu atuddewo ku mbuga. Kabaka Bulamu omala kumumanya, omala kutabaala, omala kumanya lubereberye, omala kukola ntabaala, omala mwebakirira, omala kutuukiriza bulongo bwe. Kati bw'omala obutuukiriza ng'akuwa amaanyi, amaanyi g'akuwa kye ki? Bw'ate emizimu ye ssezimu omukulu ng'akusaba w'anaatuula. Kati lubaale oyo kye kituntundu ekikulaga nti lubaale waffe atudde mu makowe ga mirundi ebiri, atudde mu kitundu eky'obuzaale n'ekitundu eky'omwaliriro ogw'olubereberye. Oyo ye Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu mwaliriro ogwokubiri ogw'obuzaale. Ebika bya jjo tebisobola na kunuukiriza lubereberye lwa nsi eno. Ebika bya jjo bigunjiddwawo Ssekabaka Kintu oluvannyuma lw'okutta Bbemba Musota ne Katikkiro w'Enfudu. Ebika kwe kutandika. Omulembe gw'Ababemba Musota gwali mulembe oguyitibwa Omuwawa. Omulembe Omuwawa ogukuba oluku mutwe yali Ssekabaka Kintu okutandika ebika. Olwo tebaluyita na luse, ebyo tebabiyita byeya, wabula baguyita mulembe. Omulembe gwa Ssekabaka Kintu gwajjo ebika nga bitandise. Wabula olw'okuba nti buli muntu azaalibwa aliko lubaale, kati abantu abagunjaawo ebika, kino kika kya Butiko, kino kika kya Ngeye, kino kika kya Lugave, kino kika kya Mpologoma, kino kika kya Nkima, bwe bityo. Kabaka Bulamu mu kitundutundu ky'ebika nga kamuwa emyoyo mu bw'embuyaga eri abantu b'ensi. Abantu abagunjawo ebika mu kitundutundu kya Buganda, Kabaka Bulamu alina ebika bye yasiima ennyo. Ekika ekikulembedde kikola nnamba emu kye yakkiramu n'akissizaamu amaanyi gaakyo, mwe yalonda omukyala mwe yali akkidde alyoke asaasaanire abantu b'ebika byonna, yali mukyala Wangeye. Era Kabaka Bulamu bwe biba bika, tugambe nti singa abadde yeddira nga yazaalwa buzaalwa, yandibadde, twandigambye nti yandibadde yeddira Ngeye. Ekika ky'Ab'Obutiko, abantu abaalonda nti tweddira Butiko, yalonda Ab'Obutiko ky'ekika ekyokubiri mwe yakkira mu katundutundu k'obusezi, kubanga Obutiko mwe muva obutiko obubaala, mwe muva obutiko bukinyolwa, obutiko obusukusuku obw'omu lusuku, obutiko obunakanaka, obutiko obw'enjawulo. Ekitundutundu ky'obutiko kitundutundu kya busezi. Abeddira obutiko babeera basezi. Kyokka si bano abasezi abali abantu, wabula akatiko ke kagema ekitambo, akatiko ke kamaamula ekitambo, era akatiko kakozesebwa mu migenzo gy'okutuukiriza ensonga za kizza. Era omuntu bw'asanga omusezi nga ekitambo kimukutte, akatiko lye limu ku ddagala erivumula omuntu oyo. Ekika ky'Obutiko kye kitundutundu mu bika ekyokubiri singa Kabaka abadde yeddira, era nga mu kika ky'Obutiko akkiramu mu linnya erya Ggunju, erya Mulondo oba Namulondo. Mu kitundutundu waayitabira obwakabaka ng'atudde ku Namulondo y'alamula, kye kitundutundu ky'Obutiko. Ekitundutundu ky'Ab'Obutiko kye kitundutundu ekibukutiramu Omulongo Kizza. Tubagambye Omulongo Kizza Kabaka Bulamu mw'atuulira mu katundutundu mw'asinziirira okutuddiza. Ekitundutundu ky'Abengeye ekitundutundu ekisamirira Kabaka butereevu, kyokka akatundutundu mw'asinziirira okutuddiza kali mu Baabutiko. Okitegedde, mu Baabutiko. Era be bazina amaggunju, era be bakola omukolo gw'okusera. Omukolo gw'okusera omuntu aba taliiko lugoye ate n'atuuka mu kitundu eky'olugoye. Kye kitundutundu Ab'Obutiko kye batuukiriza ekyoleka jjajjawo omubereberye ataayambala. Ekitundutundu ky'okwambala kye kitundutundu eky'okutuddiza omulembe kwe tuli kati. Okitegedde, okutujja mu ddiba ekkadde erya jjajjaffe yali ow'ebyoya ataayambala. Jjajjaffe ataayambala yaddako omulembe gw'ensimbi mwe baakolera ensimbi amajolobero nga bazikolamu engoye awamu n'amagumba g'ensolo. Bwe baava awo ne bayiya ekyambalo eky'eddiba. Kyokka ekyambalo ky'ensimbi nga tekinnabaawo nga jjajjaffe akyali wa byoya ali bwereere, yatandika na makoola. Amakoola ne kuddako omulembe gw'ensimbi ogwaliko n'amagumba g'ensolo ezaabanga ziriiriddwako ennyama, nga basobola okwebikka ku bitundu byabwe eby'ekyama n'ozikolangamu eyalingi n'amajolobero ag'enjawulo agayambalwanga mu bulago ne ku matu. Okitegedde, omulembe gw'amagumba n'ensimbi ne guvaawo, ne waddawo omulembe gw'amaliba. Omulembe gw'amaliba gwe guzze gugoberera abantu okutandika okuyiiya, abamu kukomaga, abamu kukola ki ebintu eby'enjawulo. Kati akatuntundu ka Kizza ke katuntundu akakwoleka abasezi nga bakogoba, akatuntundu akakoleka abantu nga bali bwereere. Omulembe gwa jjajjaawe bakugambira nti bw'abanga Mulongo Kizza ali mu lubaaliwo, omwaliro ogukuluma gwa lubereberye, gwe gwa jjajjaawe ataayambala sooka. Kyebava bakugamba nti lubaale yeeyolekerwamu ebirooto ebyo ne bw'olimutambuza ku basawo ssente zo tanzite, kubanga omwaliriro gw'abasawo tegukola mwaliriro gwa lubereberye. Omwaliriro ogutuddeko omusawo omuganda gusamirira kitundu kyakubiri eky'obuzaale eky'emisambu egyazaalwa omukyala. Ekitundutundu ky'olubereberye omuntu akikolako alina okuba nga yayitaba ebitundu by'olubereberye oba ebyensozi nga teyakubirwa ŋŋoma. Okitegedde? Ng'alina emyaliriro gy'obutonzi. Okitegedde? Ng'omuntu oyo omusiige ng'ayitaba ensozi, ng'ayitaba obutonzi, ng'ayitaba olubereberye. Omuntu yakeera enkya n'ayita lubaale n'amulinnya ku mutwe n'afuuka omusawo n'akebera n'afuna omweso nga muvumuzi mujjanjabi nga akongojja amayembe gakwata amalogo gakola ki? Omuntu oyo takola mwaliriro ogwo. Ne bwe mugukolera emikolo egyenkana ki, ne bwe muguwa ente 1,000, ne bwe muguzimbira amasabo ga kalina 30, ne bwe muddira ekibanja ne mukijjuzaamu amasabo, ne bwe musala ensolo ez'enkana ki, era ekivaamu ye musawo okutetenkanya ne mukiyita ekitambo. Omwaliriro gw'olubereberye gukulembeddwa kitambo. Ekitambo kwe kutambirira ekyo ky'otalaba. Gwe mwoyo gw'olubereberye mwe muva ekintu kitambo. Ekitambo kikkana kizikiza. Ekitambo kitambulira mu bwanzikiza. Ekitambo kiri ku lubereberye nga Katonda atonda ensi. Kyali kizikiza. Omuntu yenna yatondebwa mu kitambo. Ebintu bye mulaba ku nsi byatondebwa mu kitambo. Ekitambo gwe mwoyo gw'otalaba ogukkira mu kizikiza. Kati ekizikiza basamirira kisamirire okukiggyawo wabula tebakigobaawo bugobi. Ekitambo batambirira kitambirire ekyo ky'otalaba. Mwe muva bano bonna Abakatuliki abagambwa ebitambiro bya mmisa. Ekitambiro kuba kutambirira ekyo ky'otalaba, ng'abedda mu bitabo abaatambiriranga obuliga, ensolo ez'enjawulo. Ekitambo kitegeeza okutambirira ekyo ky'otalaba. Ekitambo tayito yaakyo kikkira mu kizikiza. Ekitambo mwe mwava entandikwa y'ensi nga Katonda atonda ensi. Omulembe gwali gwa kizikiza, temwali kitangaala. Omulembe gwali gwa nzikiza, gwe mulembe omuzigi. Katonda ng'atonda ensi eno giteekamu buli kintu, gwali mulembe muzigi mwe yafunira ettonde. Lyali ttonde ne lifuuka eggi. Okitegedde? Eggi, ebyali mu ggi olwaleero ge maloboozi g'omukyala nga yeebakiddwako omusajja. Era amaloboozi g'omukyala nga yeebakiddwako omusajja kye mwandimuyise okusikina kiri yunifoomu. Abakazi ne bwe balikyongeramu obukodyo butya, waliwo ensikina gy'otasobola kukyusa nga yo eri yunifoomu ku bakazi. Okitegedde? Nga ne bw'ogenda kuwa embalala, ne bw'ogenda kuwaawa, ne bw'ogenda kuwaawa, balina ekintu kye bafaananya. Kababeere bazungu, kababeere baddugavu, kebabeere baki, balina ekintu kye bafaananya mu nzikiza, mu nsikina. Ensikina eyo yaliwo ku mulembe mubereberye ku ggi, Katonda ng'atonda eggi. Era eggi bwe lyali lyabika, amaloboozi agaavaamu, amaloboozi ng'eggi lyabika, ke katundutundu k'omukyala ng'azaala. Era omukyala ng'azaala balina ekintu kye bafaananya. Buli mukazi ng'asindika omwana oba ng'olubuto lumuluma, balina ekintu kye bafaananya. Lyali ggi. Mu kutondebwa kw'eggi lyali ttonde, omulembe omuzigi mu kizikiza. Amaloboozi agaaliwo mu kutonda eggi era n'amaloboozi agaaliwo ng'eggi lyalulwa nga lyabika. Okitegedde? Eggi nga litondeddwa, eyasooka okuleeta ekitangaala yali Kabaka Ndawula, ye yajja n'emmunyeenye. Emmunyeenye y'enkulu ku njuba, emmunyeenye y'enkulu ku mwezi. Kaali katonnyeze, kaali kamunyeenye akakulembeza ekitangaala, mwe mwava ebitangaala byonna bye mulaba. Okitegedde? Kabaka jjajjaffe Kiwanuka omuwonga mu njuba okumutuuma Ssenjuba, katundutundu kaakubiri ku Kabaka Ndawula ng'azze n'emmunyeenye, omwana ne bamuwonga mu njuba. Kitegedde? Kabaka Ndawula okufuuka Ssemwezi, katundutundu kaakubiri, emmunyeenye, emmunyeenye ye yayogera n'omutonzi. Emmunyeenye ye yayogera ne Katonda ku lubereberye ng'atonda eggi. Emmunyeenye ye yayogera ne Katonda. Okitegedde? Ye emmunyeenye yaleeta ekitangaalo kigatta n'ekizikiza. Ekizikiza weekiri n'ekitangaala weekiri. Okitegedde? Yali mmunyeenye ye Kabaka Ndawula. Era Katonda bw'amala okutonda ensi, ebisigadde n'obulamuzi bwonna yabikwasa Kabaka Ndawula. Era Kabaka Ndawula ye nnannyini lubaale. Katonda olubaale yalulekera Kabaka Ndawula, Obwakatonda ne budda ku nsi. Era ebintu byonna n'ebitondebwa olwaleero byonna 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 biva mu kitundu kya wansi. Oba muti gumera oba gukola gutya, ne bw'okasuka ensigo waggulu waggulu terinaayo byayo, era emerera ku ttaka era evaayo n'egwa. N'akasolo k'omusajja nga kafuka mu k'omukazi kalina kutunula mu ttaka. Omukazi yamaliriza omwana yazimbako boda, amaaso ge galina kutunula waggulu mu bwa Ssewamala obwandawula. Yamaliriza omwana, buli kintu kyonna alina kitonderwa wansi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kaakati ebituntundu ebisinga obungi mulina kubyegendereza, mulina okubimanya n'enkaliriza. Okumanya bino byonna olina okuba ng'ensozi waziyitaba. Omuntu ayitaba ensozi alina okuba nga yazeebakirira emyaka 8 ku 7. Va ku bino mbu natabaala simanyi ne ŋŋenda wa. Eri abantu b'osanga oli akugamba, natabaala butonzi nabukola nagenda ludda wa. Abantu be musanga mu nsozi nga yeebaseeyo emyaka 8, emyaka 5, emyaka 4, be bantu abasobola okwogera bye twogera. Era be bantu abasobola okulingiriza ebyo, kubanga ebyo si bikwate nti ogenda bisoma mu bitabo. Abantu abo beebaka ne banyumya ne bajjajjaabwe. Eriyo abantu aboogera ebintu eby'enjawulo naye nga talina waabisomye, naye nga ebintu ebyo bakola emboozi ne bajjajjaabwe, bajjajjaabwe ne babanyumiza. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo. Wabula teri wantu w'ogenda kusanga ebyo bye twogera ng'oli abinyumya, bintu eby'enjawulo. Era abasinga obungi oli asobola okugezaako n'abikoppa n'ayozaamu n'ayogera ebibyo by'ayagala, naye ng'abyozamu ebyo by'ajja awulira. Si byebyo. Waliwo ebintu ebikolererwa obukolererwa. Waliwo ekintu kye bayita amaanyi, okwebakirira ekintu kye bayita amaanyi. Abantu abasinga kati beebakirira mwaka gumu, myezi 8, myezi 5, abantu abaliko olubaalo oyo ow'obutonzi. Naye ate waliyo abeebakirira emyaka 10, emyaka 4, emyaka 7. Oyo bw'omusanga w'atudde mulabe edduka, akutunuulira butunuulizi n'akubuulira ekikusumbuwa. Okitegedde? Bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno ekitambo tebagoba kigobe. Ekitambo kyava mu kizikiza. Ekitambo kizikiza. Wabula ekitambo omusawo bw'akikebera yakiraba n'agamba oliko ekizikiza. Ekizikiza ekyo tebagoba kigobe, basamirira kisamirire. Ekizikiza mwoyo mulamba, mpewo nnamba, oyo Kabaka Bulamu. Nannyini kitambo ke katundutundu mwatuulira mu katundu k'omulongo Kizza. Okitegedde? Ke katundutundu ako. Ekitambo kitambula n'ekyeru. Ekizikiza kitambula n'ekyeru. Ekiro tosobola kukeera nkya n'okigoba mu nsi n'ogamba nti wasigalewo ekitangaala kyokka. Waliwo ebimera ebitajja kkula n'abantu tebajja kkula. Ekiro wayitawo empewo ey'obulamu, oyo ye Kabaka Bulamu. Okitegedde? Empewo ey'obulamu tetambula misana. Empewo eya bulamu etambula kiro. Oyo ye Kabaka Bulamu, atambulira mu kizikiza. Era bw'oba omubikka, omubikka olugoye oluddugavu n'omugamba nsaba onzigirewo ekizikiza, onzirize ekitangaala. Ayi Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu ye nnannyini bbala liddugavu. Nze Kabaka, nze kkubo, nze bulamu, nze mazima. Kabaka Bulamu ye walumbe. Kabaka Bulamu y'atutwala, y'atutuga, y'atutirimbula. Kabaka Bulamu bw'omumanya yakuteeka mu kitundu ekya bulamu ne mubeera nga muwangaala ewammwe nga n'abaana muzaala ne bakuza nga n'embuto muzikuza ne muzizaala. Oyo ye Kabaka Bulamu. Obulamu butambula kiro. Empewo eya bulamu eyita kiro. Emisana teri mpewo ya bulamu. Empewo ya bulamu eyita kiro. Okitegedde? Empewo njogera ku ki? Njogera ku mbuyaga, siri ku musambwa gwennyini, kubanga omusambwa n'ekiro n'emisana gukka ogwa Kabaka Bulamu bw'oba ogwagadde. Naye era okusinga gusiima kiro, amakka gaagwo bwe guba tegusse kiro, waakiri ennyumba ya Kabaka Bulamu ezimbibwa nga eyawuddwamu ekisenge. Kabaka Bulamu alamulira mu nzikiza. Okitegedde? Wabula Kabaka asobola okukka nga bw'aba asiimye, oba ettaala eyaka, oba mu ddiiro ly'ennyumba ye ng'emisana ttuku. Kabaka Bulamu akka bulijjo. Naye emigenzo gye emituufu, ennyumba ye ebeeramu ekisenge. Entindi ya Kabaka tebeera mu bwenyi mmwe we mutuukira. Entindi ye Ennyumba ye oba amaka ge gaawulwamu ekisenge, abeera mu kisenge ewatali wadde eddirisa, era eddoboozi lye bw'aba alamula libanga eriva mu bunnya wala ng'atudde alamula. Okitegedde? Oyo ye kabaka. Okitegedde? Obudde bw'ekiro bubwe. Kati tosobola kuddira n'ogoba kiro mu nsi mbw'olekewo ekitangaala kyokka. Biyita bibiri. Kati n'omuntu bw'ali, bakugamba bulijjo nti lubaale w'olubereberye atambulira ku muntu nga temuwulira. Tosobola kugoba nviiri ku mutwe gwa muntu. Eriiso lyeru, lirimu emmunye enzirugavu. Tosobola kulwanyisa kiddugavu n'okirwanyisa ku muntu. Lwaki okwata ekitambo n'okikwata ku muntu? Ekintu ky'otamanyi lwaki tokireka? Ekitambo tebakikwata ku muntu. Ekitambo wabaawo ekikireeta. Okitegedde? Lwaki omuntu aliko ekitambo? Lwaki omuntu agugumuka? Lwaki omuntu aloota abasezi? Lwaki omuntu aliko ekiddugavu? Lwaki omweso gulaba ekiddugavu? Ekiddugavu omuntu ayita nakyo. Enviiri nzirugavu, emmunye enzirugavu, obukowekowe buddugavu, ebiza wansi kasolo. Ekiza wansi omanyi kikivaamu? Kizza omumanyi yaani? Emmunye omanyi kyetegeeza bw'eba nga nzirugavu? Emmunye y'erimu obulamu. Emmunye bwe bulamu bw'eriiso, ate emmunye bwe bulamu bw'omuntu. Era emmunye y'erimu kamera. Kabaka Bulamu ye nannyini kutuwa kkubo, ye nannyini kutuwa kulabira wala, ye nannyini kutuggyako katambaala ku maaso, ye Kabaka Bulamu. Emmunye enzirugavu, emmunye y'erimu kamera, era erimu ne likooda. Era emmunye osobola okutandikira ku muntu ng'afudde n'omuggyako data ku biki ebyabaddewo. Emmunye eba nzirugavu. Okumanya n'okutegeera kubeerawo kiro. Okumanya n'okutegeera okufuna kiro. Amaanyi ogafuna kiro. Buli kimu okifuna kiro. Buli kintu kikula kiro. Okwegatta baakukolanga kwa kiro. Embuto baazikolanga bazifuna kiro. Lwakuba abantu baleero ababuyabuya abantu abagwagwa olwaleero ebintu by'okwegatta babikola n'emisana. Emisana ttuku ne mu nsozi obasanga nga bali mu kwezina abantu abakulu. Emisana ttuku ebintu byonna byakolebwa kiro, byabangibwa kiro, amagezi gava mu kiro, buli kimu kiva mu kiro. Okitegedde? Ekitangaala kitusanga busanzi kutukuza ebyo ebyabaddewo ekiro. Ah, ye lwaki ono simwesonyiwa? Okitegedde? Kubanga kati waliwo abantu abeetaaga okwesonyiwa. Omukazi ono naye oba yeesulise. Ebintu ebisinga tubisomesa byabuuziza ebyaba Musisi Mutenza Ggulu. Musisi yajja atya okutambula ne Kabaka Bulamu mu bwakitaka kya Nawansi? Musisi Musese. Musisi Musese takkangako na Kabaka Bulamu kuva mu ggulu. Musisi Musese. Musisi yayita ku mazzi okukka. Musisi ow'olubereberye yayita ku mazzi okukka. Ate Kabaka Bulamu teyayita ku mazzi. Kabaka Bulamu yakka n'omutonzi ng'omutabani ate ng'omusirikale. Olw'amaanyi n'obuwulize n'aweebwa obwakabaka. Bye bituntundu bya mirundi esatu mw'atambulira. Musirikale mu kituntundu eky'obukambwe mw'atusombera nga omutonzi amutumye. Ate mwana kuba yava mu ggulu ewa Ttonda. Okitegedde? Era ewa Ttonda Kabaka Bulamu mu ggulu, mu ggulu ewa, mu ggulu Kabaka Bulamu tayitibwa Ssaalongo, ayitibwa mwana. Okitegedde? Kakati ekitundu ky'obusirikale kye kituntundu eky'obukambwe kye tumusaba kkakkane. Ekitundutundu ky'obwakabaka kye kituntundu mwe yatikkirwa engule n'akwasibwa obuyinza. Okitegedde? Obwakatonda tubagambye buli wansi. Obwa waggulu, olubaale lwa waggulu lwakwasibwa Ssewamala mu Bwandawula. Okitegedde? Musisi Mutenza Ggulu Kabaka Bulamu ayita naye okusisimula ebyo bye tusaba okutuddiza. Ekkowe lya Kizza ndibabuulidde. Lwaki omwana ayitibwa Kizza mu makka ga Kabaka Bulamu? Kabaka Bulamu y'ani ng'akulumira mu kitundu eky'obuto? Byonna tubibabuulidde. Kizza y'akomyawo olubaale, Kizza y'atuddiza lubaale. Kyebava bakugamba nti manya Kizza, manya Kizza akuddiza obulamuzi bwa jjajjaawo. Y'omu ye Kabaka Bulamu, Obwakinene Kabaka Bulamu, Kayiikuuzi Kabaka Bulamu, Kinene Batenda Kabaka Bulamu, Ssengalamidde Kabaka Bulamu, omutwe gumu ogw'omusota guliko emitwe 7. Ye mubadde ki? Ah, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.